Mwasuze mutya, muli mutya, musibye mutya. Amannya nze Segawa Mulishid. Ntwala omukisa guno eno kwebaza abo bonna bonna abavuddeyo ne bampeereza obubaka obw'okunjagaliza amazaalibwa amalungi. Amwattu era lwakedde ng'olunaku olulala nze nga simanyi nti nsobola okufuna surprise birthday kubanga nakedde na appointments ez'enjawulo. Nonno, bwe ntyo mchala wange kosa n'emikwano wejateseteese omukolo gwe saategeddeko. Era omukolo guneeno gwatandikidde mu maanyi era nga gwagweredde mu maanyi. Nonno, olw'okuba mukyala ono andi kumpi. Nasobodde okubanga buli katundu buli kafo kasobola okuteekateekamu mwattu nkamanyi naye neewunyiza nnyo okuba nti yafunye akafo akeekusifu ewali mikwano gye n'egimu ku mikwano gyange ne giyitibwa eyo era emirala egisinga obungi tegyayitiddwa olw'ensonga bategedde nti bajja kuŋŋamba ekigenda mu maaso naye era oluvannyuma baamaze ne bayitibwa ne bajja. Kale mwebale mwenna ababadde ku mukolo ogwo ogw'amazaalibwa kwabaddeko abagenyi bangi nnyo. Wabaddeko omwami Salina Sifu oyo yebooya ne kubeerako omwami Samuyiga owa UG Extra n'abalala bonna abazze mu bitiibwa byabwe. Kale omukolo tegwabadde gw'amaanyi nnyo gwabadde gwa mpolampola naye gwasobodde okumpa essanyu gwansobodde okunsanyusiza ddala era bwe ntyo neebaza nammwe abagoberezi baffe abawaayo obudde ne mulaba byonna bye tukola nammwe abajjumbidde okujjanjaba obulwadde oba ulcers kosa nammwe abeewaddeyo okusala omubiri. Yes, mukola ky'amaanyi nnyo nammwe abakyayagala osobola okuyita ku 07096685252 bananga obulwadde oba ulcers butta ate obulwadde oba ulcers buluma ate buli expensive buli w'olwala ne bakuteekako eddagala buli w'olwala n'onywa ebiddagaladdagala by'otategeera so ng'ate osobola ozijjanjaba ne zitadda n'omugejjo n'obeerayo nga gwe buli w'osala kilo 5 ate era zikomawo mwattu jangu osale omugejjo obeere mu bulamu obweyagaza nga tolina kikusumbuwa nga Segawa we yakikola. Kale tugenda kubanga tulaba omukolo guno ogwa surprise birthday era bannangi njagala mwekuumireko nammwe abampeereza obubaka mumanye nti mbaagala nnyo ddala. Kale nammwe abataasobodde si musango gwammwe naye mumanye nti ndi musanyufu okuba nti mugoberera Ugandan lifestyle era nja kutwala n'omukisa guno eno kwebaza mukyala wange kosa n'abalala ababaddewo kwogwo omukolo nga tujaguza emyaka gye nawezezza gye mujja okuwulira mu katambi ako. Kale katubeere wamu munneegatteko tulabe omukolo guno nga gwatambudde. Nze Segawa Mulishid. Nammwe ufa ey'okukima bankuba ky'eyokuva ku airport temulowooza nti ufa eyo yaggwawo era tubakima mu mpolampola era programs tuziteekayo ndowooza muziraba naabwe yateekateeka okukomawo osobola okuyita ku namba era eri awo wansi ku screen naawe ntusobola okuba nga tukomyawo mu bitiibwa n'otuukira ddala ewammwe enteekateeka eyo weeri mu kiseera kineeno. Nebaza mukama eyankonnectinga ku Mariam n'enkiga oba ffenna ne tuyiga n'aleeta omwagalwawe n'amugja yonna gy'amugja n'amuleeta wano ate n'omulaba nti nno Amuwadde surprise. Nze I was so happy ate era nkyali so love yamwenyumira nnyo
sikulimba era bambi mwenna abalina abaagalwa kopi ebirungi bitwale bibi bikole ki naye kino kirungi nnyo nti nno oli aleeta omwagalwa we namwambalira akantu buli kanaku omula era namwambalira akantu yesu yebaziwe sina akantu kokka naleeta era amazzi banange mukitegera kye mbagamba bambi so nze nkwebaza kubanga abantu abayigiriza ate nkwebaza kubanga connections nyingi kati bangi nnyo booleesenza abamusi bamanyi abamu bangambye n'okuŋŋamba nti ssebo yegono eyo gye tubeera batugamba ku ggwe naye nneebaza mukama kubanga mmwe mwabafudde endege kikyeri yesu yebaza bambi mariam yongera omwagala binyumira sibalimba munansonyiwa binyumira sinyumira n'omuleeta jangu jangu fuluma nosakurifa kawala iri eri nebamugira amazzi yo happy n'omwambalira yo happy yes era nkwebaza kubanga bingi byempulidde thank you for treating her thank you bangi abajja mu group webafuna babaabaabwe nebazaala oba nebafuna babaabaabwe babaabaabwe nebagamba toddayo naye amugje nga ki ali mu kitone kye munfuna kye mbagamba toddayo nkwagala wano waka naye ono avudde kawaala naleeta ne bbaawe munfuna kye mbagamba mukitegera kye mbagamba why wouldn't you be happy nze I'm very happy and so much bambi mweyongere nyabo yongeramu ebirungo so bambi bampadde obutikibitiki butono naye nebaza mwena abazze aba benali sirabanga nako banaye mbe you're very welcome to this place this is our Ndege culture troop place so you're most welcome please feel at home and I wish you a very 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 happy birthday Thank you.
Taka taka.